twebase kati sawa zaali ziwere eyo munaana naye nga kirabika batandika sawa musanvu Avoiding now inside where the security has entered from. Meaning the whole thing was open. Olaba sister chamber gang. Abamu ne twekweka nga bwe mubitegeera security naye ng'omanyi nti era bayingira baba bandiko ne batwala amasimu ne batwala sente of course nga bw'obeerako k'obawa nga bakuleeta kati amasimu ne bagatwala laptop then n'obusente obutonotono naye basiba abasajja baali bakalu baaongeesaaffetujja era ne batwalaaaa munaana gwaliwe kati sister ono omulala yezu w'obusaasizi tulina sister yabagamba mugendewo yezu w'obusaasizi buno sente yazirina fe abasisas tulina sente naye bambi baviiramu awo kubanga era abasisas tubeera na sente tamukimanyi nemugaana ogamba nti tuzze kati baali bali awo nebadduka
Bamada jeno basista baffe
ababikira si bantu bakuzanyira wana twali kiriwo cyo baho nene mujende murumba abasista mu nyumba zabo bakuba icyo kirabo cy'isirani kinene kumbura mu wo muntu ufozunga nemvuza zikurume bigere paka libigwawo rwa kurumba banadini kawo ubukumyo bwenjawo ate nabo tubaragide bafune ba guards aba private basobola kubayamba ko kubanga ekifo cyabo kinene ddala tekisobola kukumibwa abasirikale betulina kuba batonotono tebasobola kukigaidinga kyonna mulundi gumu so bwe bafunira ko bali ba guards kiba kijja kutuyamba nafo kubanga tuba bafe tulina abakade bakuru bazeyi banji naye abana bato bwe bayina okubarabirira katukirabye wa mtu mweta okukumi wa amanyi tugenda kukora n'amanyi bona ikisoka ifayiro ya mweyo gye bagura bakurizi tugenda kunonyereza kwa baba tubasuhuza tujya bakwata ambaza ne namba za twazi wadde abakora abamu ababadde meeting babenga bajya kuzibawereza mu stake mu senge singa muri ekikuba kyona mutukubire ndabweze bajya kunana kwekiro bakumi tujya kusutukiramu tubadukirire tweyamu kubakuuma kubanga gavumenti eriwo n'okukuuma abantu baayo n'ebintu byabo so tukuma kuma bulwadde buno tusobole okubeerawo nga bwe tufuna eddagala erina waliwo bintu bingi oteddeko sirikale baffe tubadde tukyalina batonotono naye nga basobola okumenta ekinyuma kaliwo basista information inange zenko nekta tugenda tubasuula mu bifo ebyenjawulo geraba bwaba si waluut ateekeddwa okuba n'ebbaluwa ng'eve wange obeotabulira omusirikale ono gyasomako n'alaba n'akugamba ekiseera naye ng'abaliwo kitegeeza nti oba n'ebbaluwa mu nsawo tebajja bakuyiwaakalungi okukwata ddala ekisingiro kubanga si bawulirangako mukawanga Sanvu mubiri. Sanvu mubiri. Chinana munya. Chinana mu. Chenda mu sanvu. Ayo meteva ako. Naye kuchiri kunze araji. Oba mwofu ya araji. Naye bada birungi nyo. Ne solution ito tuvudde wewe. Kuna abantu abo basobola kujja batuyambe. Banga kujja. Ati bagende. Mwe bari nyuma bari dala ne mudeye mugoberere biragira kishye. Tugende wano. Kakati wali wo mucyara alwa. Abamu nge kubesha. Abamu wazeze mu bishinga abakuru abari bari. Yes akuru arashikirike abari wano. Abamu nge wazeze mu bishinga. Atene nenyamu na abasista. Nti abasista mugoba nya abakozi. Olwaleero tuli mu lusirika lwa COVID naye abantu abababba beebo be mubadde mukozesa be bamanyi awali laputoopu be bamanyi omulyango gwa sisita we guyingira era be bajja balondoka so ekintu ekyo mulina nammwe okukyegendereza mutuuze enkiiko kubanga nawuliddeko nti buli mwezi mukyusa abakozi ate abakozi abo bababba amagezi bwamala olwaleero bwe neewandiisa omwezi guno bwe ŋŋenda temubuuza ndanga muntu ng'era nkomawo nga mumpa omulimu ekitali kirungi mu bigo nagambye nti abasisita nga babeera very strict bakola batya ekintu ekyo ne batasaba bantu ndanga muntu oli nadda omwezi omulala nga yasaba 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 leero asabye mu kulunda mbizzi luli agenda kusaba mu kulongoosa luli agenda kusaba mu kintu kirala naye nga yeetooloolera mu kigo ekyo security wise ekyo kibabbisa nti abantu babamanyi nemwebale nnyo mwebalire ddala ku nsonga y'ettaka erya poliisi mukulu wa gavumenti poliisi eri yali ejjiridde wano ffe abakulu ne bagigaana olw'ettaka abakulu aba baagigaana tisiffe tetutwaliwo obudde twali tetunajja twali tetunaba kujja era nga tuli lwedda nnyo nga parish okuwaawo wano ennyumba emu kuzina eziri wano tekemu poliisi weetaaba ennyumba tujja kubaawo n'ettaka portion gye tubawa bazimbeko poliisi poliisi eyo nga twasuubidde webanga etuweereddwa
Fefe njini abataka abamu no tujia jezi imbira. Tujia kula mobilization. Tujia zimbire. Abantu wasobolo kumi. Wakua tusula mkutia kwa amanyi. Hira wadaga matino ba palishi ya gana ba nanyi nitaka bagana. Nanyi nitaka abali wakati mbuno obude. Bobali wede okuwayo. Eithe nyumba obetaka. Riba taka tujia kula mobilization. Polisi yu tujia jizimba. Sanga tuina blaza baji bawa nubaba ya Robati ya seminari yogundi ya manyanga ina wanuziwa bie pikinenga abaziba misana ya zisinga tukako mye kweche nzibazi menya esawa ngatizina genda nye sawa pili damba watuze wafu nyo kutia haba mbaga na kusengu katuina haba somesa haba kuzi wa government ya wali kunubaga na kusengu kwa kuchitungu nechiduchia haba suseko nolue nsonge kukui omu waka ajina ya tusalile wa mwama gezi insonga ya wana boda boda katiko togeza mkalungwe fuse chizibu abana ingili jiba isibu wa mune ingili jiba kuatibu wa mune sinu njino mnundi nobumu abana wano bavuga bifuruzi mweziwe la saa kumini mbavuga badawaka nega kati security tene LDU baita mubialo nekuba sanga tada opichitibabu uzo nasulawa na tade kumuliango kwa ingilamu na koze eki epijiba yola njole nga batu wala kari epijiba yola njole nga batu wala masaka tugeza koko baga antipana ya awana mbalikei bobangu mwana ba mkizo kufuge chifuruzi achifuze esawa zimu kute kumine emu hava masaka na atuka na agwa mchijige na agaba nae hude wangkute nga bajibaka okujija yo mituwale na mituwale itana afuze bintu ya mtuwa umu yuku misatu anyodeka mafuta gasatu mtuwa umu ni mtuwale haka jamani robu zaba kuleji kubetu ilanduwa boda polisi yeka yu atupuki dechizivo vichinivu ya jisaka kusaa kuminemu ngeri yao parkings baji jao nebajikolashi nebajikwala boduka baji ya mundu baina vero diyo kipata ambule na mbo wakutuluza mama sasi doba ngo mubi nita kwa kweta sa pichino jire sao nebajikwala nuta za kubogenda wakutuwa ne pichi osasulezize za pichi bujayo pichi ngabagamba iza pichi nazo zilete ubude bwa pichi bwakoze echi ngabakuja ke 5 ne pichi abakuja ke mitwale echi pichi we bali kujja ne echi zibuche tuina mu kalungu muno sikaliro yokane kalungu ezo pichi pichi ze babie zonna no bubbi tubadde tulope kaliro nenga osiwawo tajanga ko kulaba chi chikoledwa muvira Maria erati batekanga mu security tent yonna ntibaze batambula muvira bana babantu babakuma batya mukitala mukaka baya kimu mmanyi ngagwe basikayo akiranga bageni basanga kugundi kubalaza kubalaza nibazitwala endala baba defend ziri buloko nibazikuba nibazimenya nibazitwala bwe basanga tumatide na gundi ochange tetumatide piche piche bamenya bumenyero oko ojipakinze mbuni kumuliango gu na kwa taloko na ajimenya ku bavuga sipidi ne bagitabaze kirocho na kibakolerako kwa 11 ne bayita mukalungu monda monda ne betolola abasajja tebali ko gama ati obo umudde ko uwo pakinze nze njogede ne police ngigwa ngisabye ensonga ya boda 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 tukiriza zikwata mateka tubasabye ziyimireze nyonyoleko niyo muntu wa boda boda bomala nogenda nokwata pichiyo nogenda kwa ne muko musajja ne baba pichi pichi ngo bagisanze wa muka musajja olumbye muka musajja tojja kubulira sewungu bintu ngibyo ebirinde mpise mbi sikiriza mbantu bamenya misango zikiza mbategera otuseleti esawa zikutte yimirya ne DPC osi omwegayirire lenye akute wabaga nene bakwata ngo vuga pichi atogenze kulumba makaga muno gononi nibagikubira ke ngo gatse ngo ajanze gye pichi mukomera bansumule wesija mujayo sewungu.